Jeno Salimu Sarakanda naho kamba we priambo ndio kemba information entufu ekisokera dala omwami ono ebitundu 75 ku buli 10 nchiddamu omwami ono ebitundu 75 ku buli 10 mweyongerezewa zizi nensonga ekisokera dala business hizo nezisingo obungi ezize zimazo kutundibwa ngane private companies enyini security private companies abadde dukanya zone zisingo obungi emundu bazibajje kubade bakosa semi automatic guns or machine guns zona mu 7 years lagide company bazijeko emundu zino era ne company ezimu zitansoko kugalawo wotuogerera amataka ga singo obungi gasali mu sale gamazo kutundibwa ngali abadde singo okwagala eri galuga lyatundidwa mu kyalo Jovia Sale era batunda poloti ku poloti wauna akasozi nakazinga kebayitambiru akasozi okaba mamba Jeno Salim Sarakanda naho yali yakagula nako kali mu kutondibwa ngawe tuogerera buli luvannyuma lwa wiki wabeerayo meeting eya bakyala bonna abaali babaddeko mu kikolwa ekyabakulu era ne bafuna omwana wakati we ne Salim Sale meeting isitula abakyala bano bali mu kugabanyizibwa ensimbi enkalu nebyo wogagga ebya Jeno Salim Sale kitegeza tacha asobola kwesalirawo era nga video assistant referee yasindisa abasawo na basatu bajye betegereze esawa yonna nkiwadde okuvula mu mwezi guno gw'omunana gugwako wetutukira mwezi ogwe kumi nga lifirita maze gamanti kanya wali mujja kumpita mulalu nkibagamba na ye ngono Central referee yoseti babula utabasala mutano wakarekeza agenda ku makinga shua akifura kizibu nyo video assistant referee ku makinga shua obutawa decision ndi omusajjo na avuddewo nchidamu 75% Jeno Salim Sarakanda naho biasi babe kutuka bale seba valori freeze okuve Italy basatu bamaloku kula muka video betegereze bulungi nnyo ono yakutto mupiira bakukwatidde mu ntabwe bamukubye ndobo oba balogo bakutte shadi nago mu box era bo bantu seba sawu babayitale basistant video referee bantu shedda awe basemba yo abasigadde yeke nyini ajja kujja kiyogerere oba fetu jja bagamba nenze bagambi already okusinzira kubigenda maso ekisinga obungi nti amataka ga singa obungi gonna gatundidwa kampuni zisizimu mbunji za shusiwa katika okubate geza chino muta andiso kuna baga mkampara baga manti bejeko mwiza yevizimbe wabitunzi oba chusiza administration yevizimbe vino chino chitegeza ntiba nanyini abadeba nanyini vizimbe vino already bata andise okusaba obuyinze vizimbe vino okudamba nanyini vyo ngobude mchari chino machikora okuja uo obuta filo bintu bya mugenzi ono bya byabadde akoleredde ebbanga nga bingi nga biringa obugulu bw'eggongolo olw'ensonga nti omukulu ono abadde alina ettaka pitirivu mu Uganda omukulu ono abadde alina kampuni pitirivu mu Uganda omukulu ono abadde alina amagye agage gasasula mu Uganda omukulu ono y'omu kubasinga ensimbi mu East ne Central Africa empitirivu ne business kati mutegere ekiika ky'omuntu gwe tubadde tudiringa naye Museveni ekiri atabala kye kirya nasigadde waka. Webuzabuzanga afukana abana we myaka gyo weddeyo. Wajja n'abantu abiri musanvu, musigadde abantu bana. Owokusatu Salimu, musigadde abantu basatu Salimu Salimu mujjeko. Kino nze ekyogedde amanya genze lumbi. Salimu Salimu mujje ku timu y'abantu abana mu abiri mu musanvu, musigadde abantu aba. Basatu. Osigadde Gweyoseri. Osigadde Ivan Koleta. Wasigadde kahindo tafiri musigadde bana neji mwezi mubadde batano nchiddamu Salimu Salimu mujje kwa bimu musanvu tacha aliko osigadde mu 7 Ivan Koleta jimu muwezi ne kahindo tafiri mu musigadde abasigadde bonna bagenze neki cheche kuwangaziza ekikuwangaza Katonda kula gakonti ayina amanyi ojja tuko kwagala kufumira banda Uganda bacha asobola kufumira obudde bukugenzeeko kati eya Salimu Salimu bitu yirate dabalia sente buli abadde era likira Salimu Salimu tonda mukwera likirira bera mugumu nyonga asula wansore ensonga nti ekyo mukama akikoze akigenda kiteka wansi tugamba nti
Goliasi yali musajja wa amaanyi nnyo. Ne oba kubuulira emboozi musajja eyamegga Goliasi weewuunya ensi bw'eri. Abasajja baali banene nga baamaanyi nga bwakwata ku kizimbe takireka wansi. Amagye akuba kyalo. Nejje yakomekkereza nga David kamutisiza wansi. Nakati sawa zino mbabuulira ennaku z'omwezi ziri 26. Bwe tutuukira ogw'ekkumi video lifi ajja kuba mazo babuli ekituufu. Bagenda kipinga ekintu kino nga kya munda nnyo nga tekifuluma. Nogga bajja ku kyensinga okweralikira mu kiri ekintu kimu. Mumpulize bulungi nnyo. Ssaabasajja Kabaka embeera gy'ali mu teomu ya Digobe. Museveni enkola ye gy'akolere bw'eti. Bw'aba ayagala kukyusa amawulire. Wabawo ekintu ekinene wakubawa amawulire ago. Ndi mukuti okw'enjawulo mu mbeera ne yakafandali ng'edde ly'ewakadde. Bayinza ottukuba eggulire. Ni amare bongera keri ya Salim Saleh. Naba gambe naba wadde miezi ebiri. Ogwo mwenda na ogwe 10. Ku bintu bibiri bajja kukola ko kimu. Kino kibage mu kyulize bajja kukola ke kintu kimu. Bwe batali kozesa gulira ya Salim Saleh. Okubikeri ya Ssaabasajja Kabaka. Oba okulangirira nti Ssaabasajja Kabaka aseredde. Bajja kukola ke kintu kimu kwebyo. Ndi wano mu mpulirize bulungi nnyo. Nchidam bino zembi ogira ko samutoe gwange bana basajja bayayi mujukire nti omugenzi Fred Prejema ye ya leading abasirikale abali bagenze okuwamba gwanga lya Rwanda bwato kama 10 7 na amwefuria na musindikira basajja na bamutta baba mutta na anonya agenda muri pressing nenga yenyini ya third order mutta bato ale miezi wajinda nga tebogedde nti omugenzi Fred Prejema ba mutta oba yafa erango muna babago 10 Bamala kunoonya jeno Paulo Kagame Pilato nava mu America jibamuja nambalo muri isengiri yonayo nayo na niba mu Kristo kulidinga APR mpaka lwatu kokuwamba nenga bamala kutanga kuingira Rwanda bale kabalangira ati Frederick Rejema afude kati akakoduke kamu ku jeno akanda na kwa Salim Saleh ku bintu bibiri nilalikira ke kintu kimu ekisoka Nilalikira ku programu ya Buganda ogikozesango nilalikira programu ogikozesango kukyusa amawulire aga Salim Saleh obukozesa mu lega Salim Saleh okendeza eggulire Ssaabasajja Kabaka ku bintu bibiri nilakeke kintu kimu kubanga yemba gali tondo osambi 5 ku 10 taliwo na ye njara kubuuza Joseli mongeri yem bantu bange mbibuuza bwenti enako z'omwezi gya 26 Ngera kubuza Joseli 1.0. Omukulu ono unaku runo vayo mubikire ensi ogenda muzika wa. Ogenda muzika Mogadishu kubanga kitawe mu Somali. Ogenda muzika lwakitula ku kijja atenge kijje ekyo gwa kitandika ngo zinga ozika ko Estelle akokundeka mama wo. Ogenda muzika ku Kololo Airstrip wozika abazira abatali kuvuna buddo ogenda muzika Rwanda eno video mujja jije muzigize njala kubuza omukulu ono oli mutwala Somalia oli mutwala lwakitula ku kijja kye wetandikira oli mutwala ku Kololo Airstrip oli mutwala Rwanda option ziri nya naye mugenda muzika wa kubata ina buvuna buddo Kale butyo njala kugamba Museveni obudde bwo buweddeyo n'ekyo oyina okukola kiri ekintu kimu nze ngambo ojja kwetondera bannayuganda bw'oba oyagala oba toyagala kubanga toyina budde toyina budde gubuli amanyi nti ettaka lyo lyatalibwa jeno Salim Saleh isengalo mu maaso Amanyi nti omuntu oyatibwa jeno Salim Saleh isengalo maso. Wagoba kutaka lwa jeno Salim Saleh isengalo maso. Kubanga ekiri atawala kye kiri n'alisigadde waka. Kino nkibagamba nga nze nkyogera. Abasajja basatu abasembyeyo okuleetwa aba Italy bazze kutunula mu ka video kulaba kiki ekituufu ekisembayo kye bagenda okuwa eggwanga. Nemba wadde emyezi egi ogw'omwenda na ogw'ekkumi. Ogw'ekkumi n'ogumu batakyogera
atenga baina chiba planning ekinene wajja kuba wechitolo wajja kuba wechira chibagenda okola ninga bategeza nti omukuru wena yewe tuogerera tasobola kuogera wadokwe salira okugamba ekintu kambo chonna nti acha solo kuwa order renso ngati ebintu bisingo bungi byonna bamazo bikunganya ne bannamwando basingo bungi bade bafunanga meeting nokuleta abaana bobo sajono okubayisa mu kitu kya scrutinizing obo kunonya ani yani before it's too late aya bas au mvundo usigenda kulwao mwenda banda Uganda jemuli musabire nyegwanga Uganda mutia nabagamba wano nti yoseri atinku dentalo nyingi nyo era banda Uganda jemutambulya mu nsi mwegendereze nyo baduga fanda mu bembe mwangana nabo naddala bali mu nsi ezenja wolo na dabo sinkana agwa abantu abakongo mbegendereze nyo bayino busungu bunnyo ku banda Uganda bosanga omuntu mu Sudan mwegendereze nyo tomwengejinga bosanga omulundi tomwengejinga bosanga omunyarwanda era nayenga mu muhutu tomwengejinga bosanga mu Ethiopia tomwengejinga reason being yoseri abadde yebuleza buzanga afukana aba nabavene bagamba anonti yatinkula olutaroti guli era yabadde asasula abayekera bayo njala tegeze nsi yonna nesanyo lingi nti egwanga lya bu Ethiopia litandise okulya obuwuka era nga litandise okuva mu mbeera likoye akamanyiro akasumagize yalira kunaku lwadde lwa kusatu ennyonyi yeggwanga lya Uganda ennwanyi eyabadde yetisse ebyokulwanyisa ng'ejjudde buggule n'eddagala